olwaleero biidzini llahi subhanahu wataala tugenda kweyongerayo n'omusomo gwaffe nga tusoma kuwekitiibwa muhammadin saalaihi wasallama era nga yenabbi asembayo mu banabbi emitwalo ekumi nebiri ate erayo mubaka asembayo mu babaka allah beyasunsula mu banabbi n'abongero obubaka abawerera ddala ebikumi ebisatu muekumi n'abasatu mu kweyongerayo okwaffe tugenda mu kitundu kyaffe ekyo6a 363 nga tusoma ku oyo ow'enkizo era asinga bannabbi bonna ayitibwa muhammadin sl wasalama olwokuba nga tuli mu kanyomero nga twogera ku byamagero byeyakola olwalire tugenda mu kyamagero ekyekikumi ei8n omusanvu ku ebyo ebyamagero ebyali biweerera ddala olukumi nomusobyo byeyakola mukyamagero kino ekye18usan tugenda kutunulira ebyaliwo wakati wa nabi muhammad sal wasalama nomusajja yayitibwa utuba bunu rabi omu kubakuraishi abaali kalekaleko gyali kyentegeeza ogamba nti nga baali kalekaleko eri owekitiibwa muhammadi saaalwasalama were obulabe bwaliwo naye ate bamusangamuka okukitiibwa era nga bamulabawo wabula ate nebalemerako ne babeera nga tebasiramuka allah subhanahu wataala naatuka nokussa ayati muquran ngaazogera ku bo era nga bwetugenda okulaba ekyo nno kyali kyamagero era kyogenda okutunulira oba okuwuliriza mukitundu kyaffe ekyoukaebsatu nga tuli kukyamagero ekyekikm8musanu ekisokera ddala omusajja onoayitibwa outuba mutabani wa rabia tusoka netumutegeera yali musajja mu kuraish era nga bwabaalanya agamba nti nze utuba mutabani rabi wa rabia oyo rabia yetaata nga ate ne rabia oyo azalibwa omusajja ayitibwa abdu nga ne abdushams mutabani wa abdu manaafi nga ne abdu mutabani wa kuswayi ngane kuswayi mutabani wa kilabu nga ne kilabu mutabani wa murra murra mutabani wa kaabu kaabu azalibwa luayi luayi nazalibwa galibu na ne galibu azalibwa fiiru na ne fihiru, fihiru azalibwa malik malik unga azalibwa nadhar nadhar mutabani wa kinana kinana mutabani wa khuzaima ate khuzaima azalibwa mudirika mudirika nabera mutabani wa ilias kati ate ye ilias nabera mutabani wa mudwar ngate mudwar oyo mutabani wa nizaru ate ngani nizaru, mutabani wa muaddi ngane muaddi mutabani wa adinan ono nno gwe togerako olaba bakola obulabe wekitibwa muhamad wa naye nga ate bayina webagattira oluganda kati bwewetegereza ono baali begattane nabi muhammad waaama kujjajja wanabbi owokusatu ayitibwa abdu manaafi obasoka ye abdul mutalibi addako ye hashimu kati tata wa hashimu gwebayita abdu manaafi webegatira kubanga kuludda lwa rabia ono kuludda lwono utuba mutabani wa rabia ateye osanganga begattira ku abdu manaafi okuvaawo layini yeemu okutukira ddala ku adinaani jajja wanabi muhammad saaawasalama owamakumi abiri katiati bwagenda kuludda lwamama yoono utuba mutabani wa rabia yalya zaraba wani calabar muhajir ta ba hindu bintil muhagir ganye muhagira harith haritha zuhairu. zuhairo ganye zuhairu mutabani wa jasham. Jasham mutabani wa bikir bikir mutabani wa hubib hubib mutabani wa amuru wa ganam ganam mutabani wa thalab mutabani wa il wail mutabani wa kasit kasit mutabani wa hinabu hinabu mutabani wa afswa afsa mutabani wa damui damui mutabani wa jadila jadila mutabani wa asadu ate nga ne asadu mutabani wa rabia wenaye maama lainiye mpanvu bwetyo lwachi ebyo njjagadde mbikuwe abakuraishi bamanyikanga nyo okusinzira oomusajja ono yawaasa abakyala basatu kyoka nga tebaberawo mulundi gumu yasooka nawasa omukyala ayitibwa halatu binti kabir yali mukyala muabasiya namuzalamu omwana ayitibwa hindu oyo no ye hindu oli gwetumanyi mukyala wanabi muhammad sallallah oyo no yehindu oyo ye hindu oli mukyala wa abu Sufyan ayitibwa hindu binti utuba nazalanomulala ayitibwa abu hudhaifa era naye mutabani wa utuba kyoka oyo mukyala yamuta nawasayo omulala ayitibwa ummukhannas yali mukyala muamiriya kyoka nga era nabo bakuraisi naye namuzalirayo omwana omuwala ayitibwa fatima nawasa omukyalo omulala ayitibwa safiya al aslamiya naye namuzalirayo omwana omuwala ayitibwa amina kakati ye utuba nabeera nga yayina banyina basatu ate ne muganda we ayitibwa abu hudhaifa oyo naye nabera nga muganda we bebo taata wabe bweyazaala bwetumala okumumanya katuba twagala tutunulire omuntu ono oba twagala tumutegere bulungi allah subhanahu wataala nga bwomanyi bwakola ebibye yafualu ma yurid wahuwa ala kulli shaiin kadir akola kyona kyayagadde aye talina kimulema adira omuntu nabeera nga gwe bamulaba wanirowozeza nti mutegevu naye nalemu okulungama omusadde onio yazaalibwa mu makka nga ebulayo emyaka esatu owekitiibwa muhammad salwasalama azaalibwe nabbi bwaba yazalibwa mu bitaano nsanvu mugumu kati ate oli yaliko emabega wa bitaano mu nkaaga mumunaana nabeera nga yali asinga kuwekitiibwa muhammad sa l wasallama emyaka esatu era nabeera nga yawangalira mu makka omwo nabeera mukugu nyo mukuwandika okuwandika okwo oteekeko okusoma nayatikirira nnyo kubanga bamusomesa bebasajja abaali abayitirivu enyo mukusomesa ngaera bavanga ku luda lwe bavanga mukitundu ekiyitibwa tihama kirinanye makka bwatyo yayigana ennimi nyingi era nabera nga yali musajja mwwogezi wa nnimi nga nolufarisayo nalwo yali nga alwogera nolweburaniya nalwo ngaalwogera olwabayahudi omusajja ono yaliko mulutalo olwali olwakulwanyisa abasajja abacyamu bafujaru abali bakola ebikolwa byobononefu kulyaza amanya kukolaki obanga olwoolutalo naye nabbi yalwetabamu salla alaalaii wasallama kyoka yeyawerezanga bataata babato obusaale nolabira dala nga bali bakwataganaaywayonange ate nabi bweyatumibwa salah alaihi wasalama kuba bino byenjogedde byaliwo nga tanaba kufuuka nabbi naye olwafuuka nabbisaaa alaaatwagala lab embeera yeyali etya nga balina owekitiibwa muhammad wasam nabi muhammad sal wasalama lomu yali mu masjid lharami muzikiti gwemakka oba yali mukaba bwatyo nabbi nga atuddeko omo nga atudde yekka omusajja ono nagjirwa ekirowoozo ayitibwa utuba gwe tusomako nagenda mukaba naye natula wamu nowekitiibwa muhammadi salla alah alaii wasallama natandika emboozi ye ngatandikirzaboaay agezako okuwaana nabi muhammadi salla alah alaihi wasallama era namulaga ngabwebamwagala ennyo bali omusajja owekitiibwa ava munyumba ya ya ali mubabanuhashimu abasajja abali bakabaka mumakka era nagamba nti oli musajja mukezi no olnankabgambo byenkwankkgamba nt omuntu ngagwe kale tulaba wandibadde tobera mu bintu ebifanana bwebityo ekisoka mwana wa kitange kubanga nabi muhammadi sallalwasalam noono balina bwebegatira naye agamba mwana wa muganda wange mazima gwe laba agamba nti mazima oli wa kitiibwa nyo gyetuli ffenna bwetukulaba bwetuti tulaba nga ddala osaanidde okubeera wo ekitiibwa era oli wa muwendo nnyo mubantu bekikakyo naye kakati munange bwonooyogera ebigambo ebifanana bwebiti abantu tebajja kukutegeera olonae atandisa okukola dahawa mubutakutegeraaakkulwanyisa kbana gambobyogera bitandia okwawula wakati wbaana bakadde abwe bawadde wakati wbluganda byawudde wakati womwami nemukyalawe ketulaba nti ebigambo ngebyosigga obaotekedwa okubyogera ngerie gyetukumanyimu akati nolwekyo singa munange onootandika okukola ebintu bwebityo kiyinza okuvaako ate ffe baganda bo benyini okubeera nga tujja kukulwanyisa era kankubulire tujja kukukola ekintu naye ekintu ekyo sigenda kikubulira wabula wekubeko omukifuba ebyo ebigambo obireke nabi naamutunulira salah alii wasalama bwamala okuba nti amutunulidde nabbi naasirika teyamuddamu omusajja naalaba nga kyetagisa agenda emumaaso nagenda mumaaso naye ngamuwana buwanyi naye kunkomerero nga amaliriza namaze nokumulaga ntikaanzeubuldde baye bintu ebyogereyo mwanaanubsalah alahi wasallama mukusirika abuuza olinamugamba nti omazesebo namugamba nti ee kangira nkomaka awo kyiyava mugamba nti ya aba al walid owanga egwe taata wa walidi ategeza ono rutuba oyagala mbeera engandekayo ebintu katonda byeyantuma okubyogera ate nzirekubyamumwegweayogere obwogezi naye nga naawa okimanyi katonda yeyantuma era ensonga zenjogera zonna nsonga ntuufu kankubuuze ebanga byona litumaze mumakka mazima oyina kyonkakasako nogamba nti nali nnimbyeko nali ndyazamanyizaako oba oyina ekibi kyona kyonjogerako nagaati sikirinayo naye kati bino bigambu byoyogera bigenda kwawula wakati w'abantu naye nze munange amagezi genkuwa gegano oyinza okubanga mu kifaananyi kyenkulabiramu ng'oyina byoyagala nga kyekikwogeza ebintu ebyo naye ebyo byoyagala byonna nze nzize wano njogereko naawe byonna tusobola obubikuwa ate biri ebintu bina nze kambikubuulire kyendowooza nti byebikumenya bwobanga oyagala bukulembeze gamba nze wano nja kugenda ntegeze bannange fenna tukuwa obukulembeze otukulembere naye oleka ebigambo ebyo byoyogerawmnamugamba nnaekirala oyinza okubanga ssente zeezikuli obwo byoyagala ssente naye nja kutegeeza bannange fenna tukuganye sente zaffe tuzikwate tuzikuwe obeere nga ge otusinga sente naye ebyo bigambo biveko ebyawukanya abantu amugamba nekyokusatu oyinza okubera nga oluusi bakyala boyagala naye bwoba owulira nti oyagala bakyala tujja kufunayo abawala wano mumaka aba balagava abalungi kumi tubakuwe ngale tubakuwera bwerere owewere oleme kudamu kwogera bigambo ebifanana bwebityo nnayogera ebigambo bingi naye oluvanyuma nabi muhammadin saal wasalama namugamba nti aaaha ebyo byonna tekuli kyenjagala ek sente esiza ezinzita ge olaba mubigambo byenjogera mulimu nti njagala sente ate era bwona ogamba nti njagala bakyala aa era bakyala si bendiko kakibe kitiibwa si kyenjagala wabula nze nantumiddwa allah subhanahu wataala ngaategwa utuba omumanyi bulungi nga yandagira mbakowoole mbajje mukusinza amasanamu mubeere nga kati musinzaye omu awatali kyonna kimugattibwako utuba yatunula ekyokuddamu nekimubula n'tandika kulaganyisa nabbi salla allah alaihi wasallama nga bwe bajja okumukolako ekyobulabe naye naatakimubuulira kakati awo tugenda kutunuulira biki ebyaddirira